Buino owange entambula naye. Kati nabategeezezza nti ono ye brother akulira essomero lya smack yoyo do that. Mukise originally nenga yeyita aliganyira. Muhozi project. Ono ye Addison Okero Warden. Abadde amanaginga stream omwana Solomon Kampala mwasula. Mwetegereze bulungi. Ye Addison Okero akulira stream ya Addison Okero yabadde nga Warden omwana Solomon Kampala ye Warden mwabaddasula obake kisumo mwabaddasula one Addison Okero. Kati ono abera mukozi woli. Kati munange onaku lwatuuka ngenda kuza omwezi lumu omwezi ogwa February nga gutandika. Muhozi nalagira Addison nalagira na Muhozi nalagira aliganyira Deodati nti tugenda kukola mission ye munti ye twagala mufunegeje mufuna mu enjaga mujiteke mbitu byomwana ono deni bifurume mawulire tumuswaze tumugobe mu somero nebibuza leme bitula kubanga obuje bujja ku mugenzeko munange ekisomero lino liko kamera okuva oluyingira mpaka gyoli koma era kamera room eno omwami onera yafugayo right elibusa ngo muvubuka oba oyo reverend aba brother nga asindika omwami ono Addison Okero yoyo nga mwa mission agende mu kisulo Simon Kampala mwasula nga amaze okujja ko kamera namugamba genda otware enjaga eno ogiteeke mu suitcase ya Simon Kampala Solomon Kampala olwokuba balina master key ngo omwami ono Okero akwate enjaga nga agiteeka mu suitcase ya Simon Kampala mujukire mbagambye nti omwana yena agenda okuyingira essomero suitcase mama zo jikebira nga nebinyo babiye buli kimba kiyiye nga tewali kiyingira mu ssomero nga tekikiriziddwa mumpulira bulungi tewali kiyingira mu ssomero nga tekikiriziddwa omwami ono nga bamuwa mission nga agenda mu kisulo ky'omwana ono kubanga abaana bali mu kusoma nga agenda gula suitcase ya Kampala nga ateekamu enjaga ye nga alaza bambuzo maze oyo brother aliganyira amubuzo maze nga mugamu kama ngo mulimu ngu maze nga amuwa omulimu omulala kati mukakodyo ke kamu ono teyategeera nga bagamba nti ennaku z'omu bizi beeraana mukakodyo ke kamu omwami nga muddamu siba mugamba genda oteekemu enjaga mu mufaliso kumbe mu kamera tebazzeemu kutegeera nti kamera zazzeeko kamera nga zazzeeko omusajja ono Addison Okero Warden nga agenda asumulula omufaliso gw'omwana nga agusala nga nagwa guteekamu enjaga bw'amala okuteekamu enjaga bonga basettinga bulungi nnyo kirasi ziwedde omwana alina kudda muki alina kudda mu wadi mwalina omwasula muba mumuki mu dometo mwasula kumbe bano basettinze dda nga bakola routine check up bagenda okusanga basanga biki ebiragalagala ebiri mu suitcase n'omufaliso Solomon nga bagamba no this is impossible kubanga nze siri drug addict sinywa njaga sinda kibu kimu akikebera njagala mulete proof nti bino ebintu byange kuba oli kimu akikebera faliso nagusangawo suitcase yange badde nsibe ate wante tuwali muntu akkirizibwa kuyingiza kintu kyonna kitakkirizibwa mu ssomero munde nga bakwata mwana bamuzza mu staff nga watandika mukaza omwana nga bagamba sinda kyemmanye nga baleeta obujulizi nga bamulaga omwana nga asirika essomero lino nga likwata akati essomero lino kwata akati jukira eri abasomesa abadde bamanyi ku mize gy'omusajja ono nga bamanyi nti omwana baali baagala dda omukolako ekikyamu abasomesa nga beyawula essomero nga liyawulemu emirundi ebiri abawagira brother aliganyira Deodat n'abawagira Solomon Kampala n'abala abasigalawo nga beetegereza ensonga zino nga amugamba tugende ku footage owa kamera tulabe ebintu bino byazze bitya nga basooka bagenda ku footage asooka nga footage bamuderitinzeeko nga abuuza reverend babuuza brother ono kijja kita ku service ni bweziti footage ono taliwo kamera zaale tezikola nga bagamba munde boss nobody asked me any question ngekyo kidda kati nga bagenda ku footage w'okubiri basanga footage w'okubiri ng'omwami ono Okero yabadde mu dometro ya Solomon Kampala era nga balina n'akatambi akalaga nti omwami ono yali ateeka enjaga mu mufaliso gwa Solomon kati mukulu Deodat mukise aliganyira njagala nga wasoma obwafaza nabo wasomako wiki bbiri njagala ogende olete video bano ba teaching staff gye bakusaba oba gye balaba ku footage ogireto ogizanyire ensi ng'ono omusajja ogwo wasindika ono footage taliyo nga yateeka enjaga mu faliso g'omwana
nga futa kitali yongo yateko enjaga mufaliso gw'omwana ono Addison Okero nga si yateko enjaga mufaliso gw'omwana ono Addison Okero futa jimulete footage mwleto mwzanyi kuhunsi wangu li blanda ono awansi mbo dekatingeza kuchilala kundako re njini bewa marokole bitu yabiyo nabiyo nabiyo na esumeli ya ulamu nga mamba wakana na yengo musa jono roku manti aliku mhozi project aliku kumateka gamu hozi nebasara wako kubida president wa February Chagulanyi Center mu nti omwana jangu omunone yazize misango Robert Chagulanyi Center mu mkulemze guanga ya situka ngomu zade uempisa na agina lauliza ensonga zo mwanono era ensonga zo mwanono yengo muntu muhozi ya mugambi ndi omwana ono muwe indefinitely suspect oba dismission musomero abasomesa bamu nebakala bibaga bayitizi tekisoboka era na wanja utaru amanyi nyo echadilira omusomero echadilira brother ono oba omukulu esomero nafuna mwensonyi nagamba ka suspending esomero mu Kampala wiki 2 era wiki 2 nebasi suspending esomero mu Kampala na sigara ewakanga atudde fechino cho nanga tukimatu sirise tuli ndogo siri wa Museveni tuli ndogo siri wa Muhoozi na ulichimwe kigenda maso kigenze maso abasomesa ngabe mulugunya ebikola ebikolebwa Reverend Bekura brother ono Deodat Ariganyira oloku iso bya basomesa nobutawuliza nokubanti yenyigide mevuyo joku tulugunya nokuchijanya omwana aba chakulanyi center mu okubale yayigira musomero ndo ku orders za Muhoozi kanyirupa ma Muhoozi laga ne tugenda maso abasomesa bwagenda maso kutani kukwe mulugunya brother ono yageza ako nyo okubanti asindikiriza abamu era kigenda okugwereza nga kigenda okugwereza ngo musomesa omu abadde akulira kitugamba waliwo kituyita nti waliwo musomesa akulira esomo bweriti ngo mukuu omusomesa we bamuyita Robert Mbazira yakanya nyo Reverend Yakura yakanya nyo brother ono na mugamba nti gwe nkugobye nganenda bugisibu fungize ono ye brother ye teacher akulira aina gundi mjada akuda na mugoba huyo Mbazira Robert ya mugoba teacher nga mugambe twagala proof tukoye kubanga bado tukola konye fujo atenga totuuliriza omwami oyo aliganyira nagobo musajjono Mbazira Robert na mugoba era tachali musomero otogerere sawa zino right to lubusa abasomesa bamwe batandika okwechanga bagamba nti okugoba Robert yenga bo warizo na bangati abasomesa banji tuno kendeza kubasomesa omwami wana mugati munangeze wandi badongo baneno lekawo father no lekawo Mr. Mbazira Robert kubanga yabadde akulira esomero lyo tetusoma mufiro kubanga fetusoma logero kufuna emirimu wane ye asigalewo omusajja ono la nagana nagamba tichisoboka era nagobo mwami na mudismissinga munange bwe kyali ekyo Solomon amazoku de Kampala nga tulowooza gentleman ono ajja kutegeera nti ebintu bino bwe bifuluma bijja kwono n'essomero byonna ekkereziya na buli kimu ne tumulinda mpaka lwe yafulumizza ebintu bino kati kiki ekyavudde ku kanyamberege Robert Kyagulanyi Ssentamu mbu yasirika nange n'ensirika kubanza munafuna information n'ensirika Reverend Father mbu yangamba tigwe sirika tulaba amagezi g'omwami ono munnange lwadde tetugusa Reverend ne brother ono Deodat Ariganyira olwokuba nti ye Muhoozi project abasomesa abasinga obungi abasomesa nga si nga baganda abasinga obungi bonna babadde against ye era abasinga obungi yabagobye era bambalira ku nsike sawa zino olwokuba nti ono Muhoozi project kati kiyakoze omwami ono njagala wakane brother bwalabye ng'ensonga ekususeko gw'obulamuzi gukwe nyiri wakubidde mukama Muhoozi kanyirupama n'omugamba njagala tufune meeting ne Archbishop Omopia tuogere ku nsonga zitunegere gitugende zimaliriza mu era Archbishop Omopia mi information ena ajimanyiko bulungi yaganye okubasinkana mu mesi za mu ezekisiru ne mukama Muhoozi kanyirugaba njara kubuza brother Deodat Ariganyira mukise Muhoozi yafuka D principal w'essomero eryo
Muhozi ya fuka di teaching staff nga reke njiri musinia 6 ya guwane enkona na hibili vyabirika kusimak. Muhozi ya fuka di teaching staff. Muhozi ya fuka di Catholic Church nga wa orders. Okutuka gwe ya guwa pisepe ni binungi ya saku. Senior phone ya kukube bidaka. Nga ne diguli joina ya maa choro. Okuwanti uri awali uludante kusubi ya uwe njini. Watuka diyo kubanga muhozi ya kuwa orders. Kubanga ya gara kutuku ono nesomero. Nena kuwa nubu katulichi. Bulichi mochikora. Muna angolo kubati archbishop ya ganyo basinkana. Omami unubusiwechi ya koze. Kubanga wafachitubade tulinda. Nibasa sula media zona mu Uganda. Okuli muhozi project eriku Twitter. Okuli radio stations, TV ne radio. Nibazita muchama, nibabasa sula insimi. Chigamba kuli muntu, ekitono nyi yafunye milioni emune ekitundu okufulumya amawulire ago gonna. Era olwaleero olugafulumiza kupane ngamba, oh, linda we Yesu Kristo, ya tuwaule esiride, buli nyo chujo himba deni na maro kwa Yesu Mero lino, njabye brother ono, njabye no uri imba bono, buli kuminaba gamba, nize media ya Uganda yonan, Yesu Morida, oh, muntu, oh, mwena muandisa ku Twitter, mugenze ku Facebook, mugenze ku TV, mugenze ku chinenga temu ina proof na koko information. Na wakaba mwena ambe sobolida. Omurundi yaku. Nemu jabu TV sambu tango. Mwena ambe sobolida. Mwasule mweteka information na mazo basasula.